Nga temunnaba kunyiigira Mulangira Ssuuna, mutunuulire abantu abo bye bazze bakola bannaabwe. Baawudde amaka g'abantu, bassa emirimu gy'abantu. Oyogerako ekintu ku muntu n'afiirwa ddiiru gwe gy'otamanyi gy'otali eyo, n'afiirwa omulimu lwakuba nti wamuvumye, nti wamulogeddeko nti mulogo. Ebintu ebyo badde nsaba bannamawulire mu kibiina kyammwe. Teri yafudde wadde wadde ekibiina kya bannamawulire okwetonda nekiga nti Omulangira Ssuuna tusonyiwe ku lw'empisa embi ezalagiddwa Kayz Mako ne Wakko. Naye bali mu kuwoza Ssuuna sonyi, bankubira amasimu baagala nsonyiire ku ssimu ng'ate nze bali banvumira mu lukale. Kale obutali bwenkanya obutuuka awo Katonda ye abulaba n'asala omusango gwe, kuba Katonda ye mulamuzi asinga abalamuzi bonna waggulu, ye yagusaze. Naye siri musanyufu nti abaana abo bali eyo. Era neewuunya abaana abo oluba buto oba ki okubeera nga up to now tebannaba kugamba nti Ssuuna munaye tusonyiwe. Ekibonerezo kye baliko basobola n'okubasiba emyaka 10 aga Katonda. Sobola okujaganya ng'omwana w'omuntu ali mu kkomera, kubanga emyaka gye mmaze ku nsi kati ngenda kuweza 40, nali ndabyeko ku kkomera nange. Sirina ssanyu lyonna lye nnina mu kikolwa ekyo, wabula ndi ku njogera y'Omuganda egamba nti bw'osindikiriza ennyindo ogireeta omusaayi. Ndayira nasuze ntunula nga nkubamu akafaananyi, sigendangako kitalya, naye nga nkubamu akafaananyi abaganda bange abo embeera gye balimu ssaawa zino, kuba nali mbaddeko mu kkomera. Naye abaana abo baakola ensobi ne bandebula mu bantu, naye ne batavaayo wadde omuntu okugamba nti Ssuuna sorry. Bwe nabasanga ku UCC nga tugenze ku meeting, nga UCC ebayise, tuli mu meeting, bwe twava mu meeting ne batandika okunvuma ne bagamba gwe Ssuuna tolina ky'oli, gwe tokimanyi ffe tuli unapologetic, tetwetonda, tetusobola kukwetondera, tolina ky'oli, olaba tufuma bakusinga, ate ogambe gwe. Mpulira ennaku. Oyo Mako nali mmuggye ne ku list nga mugambye bamuggyeko, nga ndaba kale teyayogera nnyo mu katambi. Mako ye yasinga n'okunvuma awo ku UCC n'angamba gwe tolina makulu, tolina nakyo ŋŋamba nze. Ffe bimeka bye tukoledde? Ne mubuuza Mako wali onkoledde ki? Anyway, sijja kugenda mu details, naye ekikulu siri musanyufu. Era singa nadde musanyufu wandirabe nga mpostinze mugenda ku page yange. Sirina kye naaladdeyo nti bannange biki, ne just neebaziza Bannayuganda okubeera nga balaba amazima. Naye ndi mwennyamivu nnyo eri ekitongole kya bannamawulire okubeera nga mazima ensonga yange nakaaba amaziga nze ne banjerega bujerezi nti omusajja omukulu okaaba otya, omusajja awasa abakazi okaaba otya, omusajja akola bino. Baavuma buvumi nze oli bwe yanvuma, bali bwe banvuma, bannamawulire bayongera kunvuma buvumi. Ssaawa zino omuntu ali bali mu kkomera ate nze mubi kati. Mbutuufu nze sirina famire, kinnuma okuba nga bali mu kkomera naye nange nina famire eyakosebwa. Taata wange mwamuwulira ng'akaaba alaajana, maama wange, mukyala wange agamba lwaki nvumibwa okutuuka ku ekyo, lwaki tebabeera ku nze. In fact nange ng'omulangira Ssuuna tebalina right envuma ebyo bye banjogerako. So obufunze Katonda oyo y'asalawo bino byonna, si nze, kubanga era Katonda singa yasazeewo nti babawe bail era bandigibawadde, naye ne Katonda alaba amazima.